kinawolofu entambula nga kinawolofu kati abawuliza nobabuuza ati nawolofu ki ate tumanyi fe tuwulira nawolofu kinawolofu Mukama yeebazibwe. Naye abantu nga bakuŋŋaana tabulira magezi nawolofu oba alagawa kakati abayimbi baffe ne beesanga nti nabo mu kifo ky'okunoonya Mukama abawe ebigambo ebikwata ku bantu bakoppa nnyimba zansi bakoppa ki bakyusa mukyusa tuni eyo ne bateekamu ebigambo bya Yesu. Haleluya. Oli tuni agijje magombe ng'okyusiza mukyusa n'oteeka ebigambo bya Yesu olowooza abantu banaakuwulira. Haleluya. Ne baleeta amazina g'ensi awo Katonda watabukira mubewulira mu makanisa gaffe kwaya 1 ez'abavubuka kwaya 1 ne baleeta kwaya 2 Mukama yeebazibwe nnyo. Ebyo byonna Sitaani n'okayeddiza ekkanisa mu kifo kyaggwe naawe n'ogera n'onoonya Mukama Katonda n'akuwa ebyo sookolayo Muzabbuli ndowooza akulage mwana wange otegeere Muzabbuli 4 olyo lwokusatu Zabbuli abenzi nabo bakozesa muzimu gwe gumu ogw'obwenzi n'akuteeka mu kamwa n'ayogerera n'akwana akawala musajja wa myaka 8 n'akwana akawala ka myaka 16 naye nga ebigambo bimumatiza muwala yalala kyokka ng'ebigambo muli bikumatiza okukawala nga gwe bw'obulira omuntu enjiri Katonda akuwadde ebigambo omuntu n'amatira n'abali bwe Sitaani bw'abakozesa ne bamatiza omwana omuwala n'amutwala omwana w'e Makerere yatubulira ekigambo ekyo ekyo oyinza okulaba omusajja w'ekigaali bw'amatiza omwana w'e Makerere n'amutwala mu loogi naye nga bakozesa mizimu gamba nkukutula olwaleero ekyo kyonna kyonna ebyo byonna bye bakozesa nga omusajja oyo tayisa mukazi gatende mukazi amugaana. Haleluya. Ate abalala nga balina kye bayita casting tongue olulimi olukolima ng'omuntu yakkolimira ng'alina olulimi olukolima Sitaani yamuteekamu casting tongue olulimi olukolima nakkolimira ekigambo ne kinywera gwe ne bw'olikola otya tolifumbirwa ne bw'olikola otya tolikola ki ebyo byonna Mukama Katonda bagenda otusumulamu olwaleero bye baatwogerera. Akatero Sitaani era bw'ati bwakozesa n'okuvuma n'okwogera negative okwatula obubi n'okuwembula abusinise confession ebyo Mukama Katonda abitujjamu. Obola bano nze esomesa nnyo babooyi wano okuyiga okwogera bayi waliwo ga booyi agamu agatamanyi kwogera Katonda amulaze omuwala naye nga n'enjogera tagiina gwe Mukama yakonda te gwalume embwa yinage abanga afutuka okulwana Mukama yakonda gadda gamba lyonanga lifutuka bufutusi neliramu kawoowo Mukama yeebazibwe. Kati n'omuwala ne bw'abanga muwalawo Katonda yamukulaze naye yajja gaana lwakubanga efutuka eyaga nti ono waafutukidde mu nkunkwana bwe tunaatuuka eka naakola ati kati n'osubwa amaka lwakamwa. Haleluya. Era nammwe abawala bwe bagamba Mukama yeebazibwe nawuddangamu bulungi omuwala omulenzi azze okugamba maama Mukama akuli kiki ng'akugambira wa akamwa kassa embaga omusajja ajja kutya tagenda kuddayo kujja
Haleluya. Naye abaana bawala mbasomesa ne bagaa nti kati mwana wange omulenzi bwajja akamwa kakyuke nga akugamba ebyokwagala nti agenda kuwasa, tomulaga futuka, tomutunulira mu maaso, tunula wansi. Bwakugamba maama Mukama akundaza okuwasa kyokka. Mugamba omuwala oyo weemuulangamu ak'ekikazi. Ife abasajja tuwagala, abazungu bebaagala abakazi abakalu, nefe Abafirika twagala bakazi ba nsonyi. Tomutunulira mu maaso, tulanga wansi kyokka nga bw'owandika wansi n'ekigere. Haleluya. Yongera Yeremiya 15. Olya kwira omwenda. Yeremiya 15:19. Jeremiah 15:19. Mukama kyava yogera bw'ati nti, bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gange, era bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa, oliba ng'akamwa kange. Amiina. Kikubira mukala ekigambo ekyo bwana wa. Gamba ayi Mukama, olunaku lwa leero ngenda kufuna akamwako nga bwe nafuna omutima gwo. Oti sente zombi zonna tugenda ziwa Mukama Katonda, nga byonna byolowooza ne byeyogera Katonda atiikinga butiikinzi. Haleluya. Ekintu ekirala bannange, Mukama Katonda yatuwadde ekiragiro ekirala eky'okusiiba. Waliwo gwenda byakutusa omutima. Ojja gukutuka nnyo tonnaba. Naye nze nkubulire mukwano gwawe okusinza ku bigenda mu nsi, Katonda tayagala bintu ebyo byonna. Nabadde nsomesa abeegayiriziwa neggulo. Olaba Katonda kyatukumye ffe Uganda. Amafuta geeyongedde mu nsi ez'amaanyi, Bulaaya wa omwana yankobidde nti amafuta tegakyagulikako. Naye ffe olaba Katonda akyatubiseeko akasubi wano. Lwaki teweebaza ku Mukama Katonda? Amiina. Lwaki Katonda bw'olaba nga akumye eggwanga lyaffe nga terina tabanguka, naffe ffennyini nga atukumirawo nga tetuna kutabanguka, aba ayagala tulwane emizimu egireme okubiyingira. Amiina. Olwekyo gwe ng'omuntu omu, Katonda yalaba nti waliwo emyoyo emibi egijja otulumba bassekinnoomu, ate giza n'okulumba eggwanga n'ekkanisa. Ayagala tuyingira mu kusiiba, era okusiiba okwo okwokutuuka ku lunaku olwaki olwa Friday, Good Friday, tubeere nga lunaku olw'okufa kwa Mukama waffe Yesu. Kubanga okufa kwa Mukama waffe Yesu kwe kukulu ennyo. Mu kujja kwe kwonna kwonna okufa kwe kwaleeta enjawulo. Abamu kuza nnyo Krismasi n'okusinga olwa Friday olwaki olw'okufa kwe. Ne Easter si yenkulu ennyo, singa teyafa teyandizuukidde, naye gweyagala Easter okusinga Friday. Friday yenkulu. Olunaku lwa Friday kwe yakulokokera, walokokera ku olwo. Omusaayi ogwo gwayika ku Friday kwe gwakulokola. Sitaani oyo akulumba oyo Kawuula, simanyi mizimu gy'abafu, simanyi gya kika, yagiwangula ku olwo ku Lwokutaano. Lwe yakka emagombe n'awangula omuzimu gw'okufa n'aguggyako ebisumuluzo. The entire waaka yonna yamuleeta yagikola ku Lwakutaano. Naye abasinga obungi baagala erisi Friday, Sunday, kubanga bajja genda ku biiki, bajja genda Christmas bagendewa, naye nga olunaku Lwokutaano olwo lwe tugayaalira lwe lukulu ennyo. Lwekyo njagala tutuukeko naffe tugenda kubanga tusemberera wamu ne Yesu Kristo nga bwe yasembeza abatume, naffe agenda tusembeza ku olwo ku Lwokutaano. Tufune okusembera, era okusembera okwo tetwandagadde kusembera nga tuli bakalu. Nolwekyo tugambe tusibe ennaku 10 okutuuka ku Lwokutaano, tujja zitandika ku Lwokusatu, tuzimale ku Lwokutaano nga ennaku z'omwezi 3. Ayagala
akiwulira gwoba osiiba. Ebya Katonda agenda kusomesa olwaleero temuli kwe. Ndowooza bannange obubaka obwo atusuubire mwenna mubutegedde bulungi nnyo. Ensonga y'okusiiba eyo nkulu, ensonga eyo nkulu nnyo era nga byasobola okusiiba nkusaba obeere nga nate ogyetanira. Okusiiba kubeera kunoonya Mukama munnange, si tetukikola nti oba kiwabula kuba kunoonya Mukama. So nga oba ng'oli mulamu toyonsa, ng'oli mulamu particularly ng'oli mulamu nkusaba obeere nga weetanira mu kusiiba, kubanga naffe nze nange ngenda siiba mujjukire nze ndi nakawere naye era nja kwetaba. So saba Mukama Katonda ankozese. Naawe oli eyo nawe nkusaba obeere nga tonyumirwa kinaawolo wabula nga n'obubaka obubadde mu samoni eno obutwalanga ekikulu. Era wano wennyini sigenda kusukkawo, nzikiriza nkwagaliza ekiro ekirungi. Mukama Katonda kunkuumire, weeraba.